Obadde okimanyi nti nno okuzuukuka ng'ozimbye amaaso kabonero ka kulwala nsigo, okubeera ng'ogenda okufuka ng'amazima n'otuuka okufuka ne wekkama, n'olwanika okubanga olwana omusulo okuvaayo olumu ne gugaana, bwe guba gukuyambye okujja ng'amazima n'ofuka naye ng'ate w'ofuka omusulo gujjako ekyovu kabonero ka kulwala nsigo. Ngenda kukusomesa olabe obubonero bw'abantu abalwadde ensigo oba abalina obulwadde bw'ensigo. Gamazima osobola okubeera nga nawe osobola okwejjanjaba n'emiti gyaffe gino egya nakyo oba eddagala lyaffe lino egganda Katonda lye yatuwa n'aliteekamu amaanyi ag'ensusso, obeere ng'osobola okwejjanjaba ebirwadde ebikusumbuwa. Mu kutandikira ddala amaanyi abampita Dr. Kansiiwa waliodde magezi, musiibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange, bw'obanga olimpya ku channel yange eno, nkiddamu, bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era bwebanga ekunyumidde, nkusaba oshiyalingireko muganda wo mukwano gwo oayina ekizibu ky'okubeera nga ensigo zimusumbuwa ng'ensigo zimuruma. Abantu bangi balwadde ensigo naye nga tebamanyi kino balwadde ensigo. Era ebiseera ebisinga ensigo oba obulwadde bw'okulwala ensigo buleetebwa oba buvaawo buva ku gundi, buva ku ndwadde ezimu abantu ze tuyina. Ebiseera bisinga omuntu wabeera ne sukaali ng'ayina pressure, muganda wange nga omusujja ne guba nga gukwakulumako oba nga gukuluma ne gukubeera nga gujja n'amaanyi mangi, kisobola okukuleetera okubeera nga gamazima oviirako okubeera ng'olwala ensigo. Ebiseera ebisinga ngenda balaga obubonero oba basomesa obubonero bw'omuntu ayina obulwadde bw'ensigo. Ebiseera ebisinga w'obeera ng'ozuukusa ku makya gamazima n'ozuukuka ng'ozimbye amaaso gamazima osobola okubeera nga oyina obulwadde bw'ensigo. Ebiseera ebisinga era ekyokulala w'obeera ng'ofuuyisa gamazima ng'ofuuyisa omusulo, omusulo n'ogenda ogufuuyisa gamazima ne gugaanirayo oba ne gubeera nga gamazima teguvaayo. Katonda waakuyambye ne guvaayo, gamazima ne guvaayo nga gukosewasewamu oba sekyo ne guvaayo nga guyina ekyovu, osobola okubeera gamazima nga naawe oyina obulwadde bw'ensigo. Ebiseera ebisinga ekyokulala muganda wange, okubeera nga gamazima olususu lwo lufuukuukafuukuuka oba onfunye bulungi oba sekyo okusiyibwa n'okubeera nga olugundi lwo olususu lwo lufuukuukafuukuuka n'obeera nga gamazima tolutegeera bulungi, lukusiiwa ne lubeera nga gamazima olukusiwa okwekutulwa, naawe wennyini osobola okubeera nga oyina obulwadde bw'ensigo muganda wange. Ekyokulala okubeera ng'ozimba ebigere, okubeera ng'ozimba ebigere, ozimba amaaso, ozimba omubiri gwonna gwonna muganda wange, bitundu ebisinga gamazima nawe osobola okubeera ng'oyina obulwadde bw'ensigo. Okubeera ng'ozimba amagulu, okuzimba emikono, nawe osobola okubeera ng'oyina obulwadde bw'ensigo. Kati wekkaanye obubonero buno, mulimu omuntu gamazima nga alumwa omutwe buli kaseera, omutwe ne gumuluma, omutwe ne gumuluma, gamazima n'amira empeke kapeyinikira ne kafuuka kapeyinikira naye ng'omutwe gumuluma, alwanisa kubeera ng'omutwe guwona naye ng'ate mulimu ebikyafu ebireetera okubeera ng'olumwa omutwe, nawo kasobola okubeera akabonero kaaki? Okulwala ensigo. Mulimu okubeera nga gamazima okubeera nga ogwamu amaanyi, ng'omuntu ng'oggwamu amaanyi, osobola okubeera ng'oggwamu amaanyi buli kaseera, ng'okubeera ng'osesemasesema, w'obeera ng'osesemasesema ng'ate oggwamu amaanyi, kitegeeza tuno omubiri gwo mukyafu nga gwo, gusaana okubeera nga gwe ogulongoosa nga gwo muki, nga gwo omuntu, kuba mulimu omuntu okubeera nga osesema, oddukana, so buli kaseera ogenda tuuka ekiseera ng'oggwemu omusaayi, woona oggwamu omusaayi muganda wange, kigenda kuleetera ensigo z'okubeera nga zikuluma okwekutula olw'ensonga obuwuka bwe bujjula nnyo mu musaayi oba ne bujjula nnyo mu mubiri, ogenda okukomekereza nga butandise okulya ensigo zo. Bwe bunaalya ensigo zo, ogenda kukomekereza ng'olwadde obulwadde bw'ensigo osumbuyira okubeera nga gamazima ofuka, amaanyi g'ekisajja tokyagalina, tokyasobola kuyimuka, tokyasobola kubeera nga olaba nga n'ebituli ebiseera ebisinga byekweka oba sekyo nga bikuluma, ogenda okukomekereza nga walwala ensigo. Twekkaanye obubonero buno, tulabe tuno twejjanjaba nga ffe abantu, tulabe nga twenyumirira mu dduniya ya Mukama. Nkujjukiza
omusayi obukendera mu mubiri omubiri gukala omubiri ogumala okukala guba tegukyasobola kubeera nga gutambuza oba nga gutwala ekiriisa ku nsigo kigenda kuviramu okubeera ng'ensigo zirwala naye bw'obeera ng'olina obubonero obumu ku obwo obwensomeseza osobola okufuna eddagala egganda n'onywako n'obeera ng'osobola okwejjanjaba endwadde zino muganda wange ogenda kufuna emirandira gy'ekisagazi ofune kasibante ofune emirandira gy'ekiryowa emirandira gy'ekiryowa bw'omala ogifuna ofune emirandira gy'ekikendukendu bifumbe bw'omala obifumba bifumbire nno ddala twala obudde bwo ng'obifumba bw'omala obifumba nnyo ku makya n'olweggulo nnyo ku makya n'olweggulo bigenda kukuyamba okuzzaawo oba okutereeza ensigo ezo ezaalwala muganda wange nkujjukiza ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda muzina kyalo ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba nti sibaina kubbiri ng'osamula nga munyarwanda ntunda ebizigo ebijjamu enkovu ebizigo ebijjamu mugaba ebizigo ebijjamu embalabe ebizigo ebitereeza olususu olwafuukuuka muganda wange lirina olusolo gamazima binnamakula byakkuba nalyo mbitunda bigirako sabuuni ne oyiro ntunda eddagala lyamuweebwa ntunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere supaloko gamazima omusajja abeere nga awungira ku ggwe nga ggwe omuntu ntunda eddagala ly'okuganja ery'okubeera ng'ofuna era ntunda bedroom issues ebiseera ebisinga zokka nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera.